Polisi mu Kampala n'emiriraano ekutte abasajja babiri ne batwala mu kooti okuli alonda Eron Ekyangu ne Ali Khan ng'ebalanga kujuwa bujulizi obw'obulimba obwali bukwata ku nfa y'omuyizi owa ssettendekero wa Uganda Christian University Betungula Bewoti eyattibwa munda mu ssettendekero wa Makerere. Ababiri bano beesitula gye buvuddeko ne bagenda ku poliisi Wandegeya ne bagitegeeza nti baaliwo ng'omuyizi ono attibwa kyokka ne balemererwa okutwala poliisi mu kifo kyennyini omuyizi ono mwe yafumitirwa eccupa egambibwa nti yamuviirako okufa. Omwogezi wa poliisi mu ggwanga Fred Ennanga agambye nti ababiri bano bandibanga baali baagala kwefunira ssente ekitaasobose. Baasobola okuvaayo ne balaga poliisi eya Kampala Metropolitan ne Wandegeya nti bo baali ye Makerere era baasobola okwetegereza enfa y'omugenzi omwana wa UCU eyafumitibwa eccupa e Makerere n'afa. Twasinzira ku mawulire bano ge baali baleese ne tubaggyako statement mu bwangu nnyo ne batunnyonnyola eby'e Makerere. Oluvannyuma twakizuula nti bano baali bafere nga baagala okuwuddisa poliisi kubanga we twabatwala okutukulembera e Makerere batulage ekifo we baali n'engeri ettemu lino engeri gye lyatambulamu nga tebamanyi na kifo omugenzi we yali n'engeri gye yafaamu. So ne kiba nti baali basuubira nti waliwo akasente akajja okufulumizibwa eri abajulizi. Ebyonga bikyali bityo obukulembeze bwa poliisi bulagidde wabeewo okunoonyereza okw'enjawulo okuba ebyokwerinda abakolera mu bitongole ebiwi by'okwerinda eby'obwannannyini abagambibwawo okukyusa ekikula ky'emmundu ezaakazibwako ssasirimu ne baziteekamu amasasi 30 ekikontana n'amateeka agafuga ekika ky'emmundu abakumi bano zibasaanye okukwata. Bano badde bapangisa emmundu ezitali ku levo ya waggulu ze bayita semi automatic rifles naye bano badde bagula emmundu zino ezino kukozesebwa ku levo yaabwe ng'aba securico ne balyoka bazitwala eri abaweesi ne balyoka bakyusa emmundu zino ne ziryoka zifuuka automatic kuba ne baziteeka ku mutindo gwa waggulu magazini nga kati ekozesa amasasi 30 ne bakyusa akanasula ne bateekako kasikoopu kana aka waggulu neefuukira ddala emmundu ey'obulabe. Kino kikontana n'omutindo gwe tubatendekerako kubanga bano emmundu zino eziri automatic oba ku mutindo gwa waggulu size bakozesa okubatendeka. Abagoba ba taxi mu kibuga Kampala bakukulumidde poliisi n'ekitongole ekiwoza ky'omusolo Uganda Revenue Authority olw'ebikwekweta ebyokufuuza mmotoka ezitasasulangasi oba ezitasasulangasi bibagambye nti byandibalemesa okukola omulimu guno. Sabiti yawedde poliisi yategeeza nti ebanja obumbi bwa sitingi obusukka mu 8 ku bagoba ba mmotoka zonna omuli taxi n'endala ezitali za lukale nga mulimu ne pikipiki ezikozesebwa mu menyi bw'amateeka ku nguudo ez'enjawulo ekyabawalirizza okulangirira ebikwekweto eby'okununula ensimbi ezo ebitandise olwaleero. Ebikwekweto bino bitandise leero biwaliriza bagoba ba taxi abawerako obutakola nga bagamba nti tebalina nsimbi za kusasula nga seeno era ne basaba poliisi esooka eyimirize ebikwekweto byayo. Muhammad Sempi Jomo ku bakulembeze ba taxi mu paaka y'e Namayiba agamye nti beetegefu okusasula engasi eyo naye embeera y'ebyenfuna gye balimu mu kadde kano tebasobozesa nga n'ebbeeyi y'amafuta ekaalaamye ennyo. Ono agamye nti baddereeva bangi basazeewo okusimba motoka zaabwe waka nga batya okukwatibwa ab'ebyokwerinda ekisannyalaza ebyentambula ku nguudo ez'enjawulo mu kibuga. Uganda driver toyina ddoboozi ku musirikale atomulagira kyakola kubanga ye tasobya kyabaakola kyekibeera ekituufu era kipapula ino kikubanga tolina bwogero byo nabyo natwabigumira mu nkola y'emirimu naye engeri y'okubisasulamu gye twagala etunulwemu era batakyusemu mweke mmotoka zigenda kweyongera okubula ku kkubo kati mu bannayuganda batambuza entambuza ey'olukale mwe mugenda okunyigirizibwa ndoza bwe munagamba ku gavumenti nti abaye abasajja mutule nabo mubeeke engeri gye mukkaanya oba nasasula ebipapula mu mpolampola kuba naffe tetulina mukimanyi mmotoka zapakinga emyezi mukaaga mu lokodawuni mulokodawuni twagenda zijjayo ng'emipiira gyonna gyavunda yingini nga zeekutte twagenda mu banka ne tulya zironi katukyaguluba ne roni gye twalya mu banka olw'okuzza emmotoka engulu ate n'ebipapula nayo bisitudde enkundi.
Madi Sempi jera wanja gide polisi na chitongole chuoza cho msolo Uganda Revenue Authority. Okutula bakanye na wagwa bataksi basalama gezi kungeri jiva ino kusasula mwe simbi ezo okusingo kubatu wala chiyumba anagwa. Agenda kuhimi ila watu. Kuhila government yomulanga na dala jeno katumba mala. Kwa minister webi entambula chino chimu kuata kubuteli ivu. Ateye musajja mkuru wa manyengi dijiva kuata mwa abantu. Atule na vana abantu balu ala e. Ni Uganda police. Kubanga mu ULM bo. Mulimu wa mwata panyintu walio ni muna Uganda asule njala. Ninga atefeno wansema uke iwe itakula. Abana tebagenda kulia. Family mekezi tagenda funa cha kulio lukwe muke ya taxi tagenze kukubo lwaliro. Yuwa yu ala ita imanya gamanzi. Fetuwa gala musolo kwa government. Tetuwa kanya musolo. Tetu ganyi. Tetuwa kana banja. Tetu kiziban tuba njiwa. Ninga jetu ina kusasula mu. Jetu sabetu nuliruwe mu. Tuisibwe nga abandu kubange nensi ya fefenanga bana Uganda. Parliament yandiyesanga mumbere yokusiko mguwa n'olukiiko laba minister ulwa cabinet olw'enteeka teeka yokugatta ebitongole bya government ng'olukiiko laba minister bwe lwasalawo gibuvuddeko. Olukiiko laba minister lwasalawo okugatta ebitongole bya government ebiri mu kinaana okujjawo okukola emirimu egifaanagana oba okucupula emirimu gy'abalala n'okukendeeza ku nsimbi government zesaasaanya mu bitongole ebyo so nga tebizza magoba eri eggwanga. Ebimu ku bitongole gavumenti byanokolayo byegamba nti byetaaga okugattibwa bizibweyo mu ministry zaabyo kuliko ekitongole ekya UNRA ekivunaanyizibwa ku nguudo NITAU ekivunaanyizibwa ku byempuliziganya mu internet n'emitimbagano bamanyingu ga internet Uganda Coffee Development Authority ekivunaanyizibwa ku mutindo gw'emwanyi Coffee Development Authority, Uganda Red Road Fund ekivunaanyizibwa ku byenguudo, wamu ne Dairy Development Authority ekivunaanyizibwa ku mutindo gw'amata, National Forest Authority ekivunaanyizibwa ku bibira, Uganda Meteorological Authority ekivunaanyizibwa ku ntebereza y'obudde n'ebirala. Ebirala ebyanokulwayo kuliko Uganda Human Rights Authority, Government yagala okugatta ne Equal Opportunities Commission ekivunaanyizibwa ku nsonga ez'obwenkanya n'ekitongole ekya NIRA ekivunaanyizibwa ku ndagamuntu z'eggwanga okukigatta ku kitongole ekya UNBS ekivunaanyizibwa ku bibalo n'ebirala. UNBS ekivunaanyizibwa ku mutindo gw'ebyamaguzi n'ebirala. Wabula akakiiko ka Palamenti ak'ekiseera keyassaawo kaali kakulembera omubaka wa Bukanga Nathan Byanyima eyeetegereza enteekateeka ya gavumenti eno ey'okugatta ebitongole ebyo kinajjukirwa nti akakiiko ako mwalipoota yaako kaawakanya enteekateeka ya gavumenti okugatta ebitongole ebimu. Palamenti ng'esinziira ku alipoota y'akakiiko kaali ako yasalawo nti ebitongole okuli UNRA, Uganda Coffee Development Authority, Cotton Development Authority ekivunaanyizibwa ku mutindo gwa pamba, wamu ne Uganda Road Fund ekittavu ky'enguudo, Dairy Development Authority ekivunaanyizibwa ku mutindo gwa mata, National Forest Authority ekivunaanyizibwa ku bibira ne Uganda Meteorological Authority ekivunaanyizibwa ku ntebereza y'obudde nti bisigalewo. Ku lwokutaano olwa ssabbiiti ewedde akabondo k'abaka ba Paalamenti bannakibiina ky'NRM akaatuula ekkololo kaakaanya n'omukulembeze w'eggwanga nti ebimu ku bitongole ebyo bigattibwe newankubadde nga be babaka be bamu ate be baasemba mu alipoota y'akakiiko ka Paalamenti ak'ekiseera nti ebitongole bino tebigattibwa bisigalewo. Gavumenti mu nteekateeka eno egamba nti yakufissa ensimbi eziri mu buwumbi 9 songa mu kugatta ebitongole kyandigifiiza ensimbi ezisukka mu triliyoni namba n'ebirala. Kyokera mu kugatta ebitongole bya gavumenti waliwo abantu abasukka mu 10 aboolekedde okufiirwa emirimu gyabwe. Omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Tibuhaburwa Museveni bwe yabadde ekkololo mu nsisinkano n'abaka ba Paalamenti bana NRM yagambye nti okugatta ebitongole y'engeri yokka ey'okubbulula eggwanga lino okuva mu katuubagiro k'ebyenfuna keritubiddemu olwaleero. Dembo kufuganya ku kifo ky'abakyala ku kyalo gy'abeera nga munnamateeka amagirani kazi bwe bwannyonnyola. Okusinziira ku mateeka agafuga ebyokulonda, obukiiko obw'abakyala okuviira ddala ku byalo okutuukira ddala ku lukiiko olw'abakyala olw'eggwanga lyonna, buli mukyala yenna nga mutuuze ku kyalo ekyo ng'ayina endagamuntu era ng'asussa emyaka 18 alina eddembe lye okwesimbawo okulondebwa bakyala banne okubeera omukulembeze waabwe. Poliisi eyagala omubaka wa Nakawa West era ssentebe w'akakiiko ka Paalamenti akalondoola emirimu gy'ebitongole bya gavumenti akakosase Joel Ssenyonyi akwate essimu ye agiwe poliisi etandika okunoonyereza ku minisita Tom Butime agambibwa okukozesa essimu y'okutiisatiisa Ssenyonyi.
Joero senyo njibufu deko ye kubile ndulu kupolisi ngalumidiza ministro yoto mbutime. Okumula vula no kumula alikanti ave monsonga zoku no njeleza ku Jennifer Bamuturaki kulira kampuni ye gwange enyonyi eya Uganda Airlines chitanude polisi okumusaba essimu ye nti ekole bulungi okunoonyereza kwayo. Fred Enanga nga imogezwa polisi mugwanga asinzide ku kitebe kya polisi ekikulu Naguru na ategeeza nti tebagenda kwongerayo okunoonyereza ku musango guno singomba koyo Joel Ssonyonyi taba we essimu ye omuli obujulizi bwe yeetaaga. Naye teyasobodde kutulekera ka audio kano ate mukolo okunoonyereza okutiisibwatiisibwa okujjira ku ssimu oba obujulizi busigalako ku ssimu, so bwe tuba tubasabye essimu eyo tuba tumanye nti tujja kujjako obujulizi obwo okusinziira ku bukugu bwe tuba tulina. Kyovudola tukubiriza Honorable Joel essimu eyo agireete tusobole okugyekenneenya. Twagala okufuna obujulizi obulaga amaloboozi ebigambo ebyakozesebwa, mwalimu eddoboozi ery'omuwanguka. Ebyo byonna byonna tubyetaaga kuba biri mu ssimu. Mbaka Joel Ssonyonyi ategeezezza nti obujulizi bwonna obuluma minisita oyo Tomu Butime abuyina era yabuwaayo n'abasirikale n'abasirikale abanoonyereza n'abuwaako n'abasirikale abanoonyereza ku nsonga eyo nga tewali nsonga yonna emuweesaayo ssimu ye eri poliisi. Nagenda ku poliisi ngendoka omusango guno era ne mbagaanira recording ne njibazanyira recording era ne bagiwuliriza eyawandika statement yawandika ebyali mu recording gye namuzanyira era n'amala n'ampa olupapula n'angamba kakasa nti byebyo nga bwe mbiwandiise ne nkakasa nti byebyo n'ensayininga. Ne bangamba bagenda kuyita minister naye agende akole statement. Then wanakola statement okunoonyereza kutandike bajja kuddamu bankubira essimu nzireyo. Kino kitanudde abakulira obukiiko bwa paalamenti obw'enjawulo omuli Ogera Martin Mapinduzi, ssentebe w'akakiiko ka paalamenti akalondola emirimu gya gavumenti ez'ebitundu, ssentebe w'akakiiko ka paalamenti ak'ebyobusuubuzi Muine Mpaka ne ssentebe w'akakiiko ak'ebyokwerinda Rosemary Nyakikongoro ne balayira nti tebagenda kukkiriza kutiisibwatiisibwa nga bakola emirimu gyabwe. Uganda wetutuuse waliwo abantu beeyeta gavumenti nga tebali gavumenti, waliwo abantu beeyeta banene n'ogamba nti abanene be baluwa nemand shame lwaki omuntu avaayo na Uganda. I also know that when we are handling the issue of Kabong district, there are some officers who tried to call me so that I don't act too tough on the chief administrative officer from Kabong, causing financial loss to government. These are things that are, but you know, sometimes we don't have to take them serious. We just have to stick to the rule of the game. Kooti ya Buganda Road mu Kampala esindise kwa alimanda munnamateeka Judy Ojik okuva mu kampuni ya Ojik Advocates yeebake kwa alimanda kubigambibwa nti yabba ensimbi akawumbi kamu n'obukadde bibiri ezaali ez'okulirira abantu UPDF bwe yatwalako ettaka lyabwe kwe yakuba enkambi ye Pajimo mu disitulikiti ye Kitigumu. Ojika asimbidwa maaso g'omulamuzi siye na omugisha n'asomerwa emisango mukaaga nga gyekuusa ku bubbi n'obufere kyokka gyonna n'agyegaana. Ettaka eryogerwako lyali ly'abakika kya Lugwal, wabula obujulizi mu kkooti bulaga nti ab'ekika kino baapatana Ojik abayamba agobye ku by'okubaliyirira era omukulu ono yeewuuba ku minisitule y'ebyokwerinda okutuusa lwe baakwata akavuwo abuwumbi bubiri ne baziteeka ku akawunti ye mu bbanka ya Centenary. Wabula ab'ekika kya Lugwal balumiriza nti omukulu bwe yajjayo akavangataako yabawaako obukadde lunaana zokka, endala akawumbi kamu n'obukadde ebiri yazikuba eggwale. Kigambibwa nate nti munnamateeka oyo yajingajinga n'emikono gy'abamu ku b'ekika kya Lugwal n'alaga nti bafunye ku nsimbi ez'ettaka eryo. Munnamateeka oyo singa gumuka mu vvi ayolekedde okubonerezebwa kkooti n'okusazaamu ebbaluwa y'emukkiriza okola omulimu gw'amateeka. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agakya Basafama gakutuusibwako Modernity, amajaani agalimu eddekende omuli agakisubi, tangawizi ne vanira. Wanywedde kacayi ka Modernity akawomu, gasange mu maduuka ne supermarketi zonna. Modernity, your best choice. Nga bali wamu ne pikipiki TVS HLX 625 kati nno gyeyune okuva mu Uvrage ebanda. Timu y'eggwanga y'omupiira ogw'ebigere ya Uganda Cranes olwaleero etendekeddwa omulundi ogusoose mu nsi ya Zanzibar mu kweteekerateekera okuzannya ne Tanzania mu mpaka z'okusunsulamu ensezi n'akiika mu mpaka za kyani ez'omwaka ogujja. Ttiimu eno etendekeddwa mu kisaawe kya Aman Stadium era egenda kuzannyamu ne Zanzibar omupiira ogw'omukwano ku lwokusatu sabbiiti eno.
Uganda Cranes egenda kuzanya ne Tanzania yange nakusomweza biji munana mu kisawe echa Benjamin Mkapa Dar es Salaam mu Tanzania atokuddingana kubeyonga sato omwezi ogujjo ogwomwenda mu kisawe kya St Mary's Kitende. Omuwanguzi wakati wa Uganda ne Tanzania wa kuita obuterevu azanye mu mpaka za kamalize zinabera mu Algeria omwaka ogujja. Ebyonga biri bityo mpaka za Premier League y'Bungereza zidamu okuzanyibwa leero n'omupiira gumu kusawa nnya nga Manchester United egenda kutunka ne Liverpool bwe batalima kampu ku kisawe kya Old Trafford. Mpira kunonga teguna tandika Manchester United yagenda kusoka kwa anjulira abawagizi bayo muzanyo mpya Casemiro guyaguze okuva mu club ya Real Madrid ya Spain. Amawuliro okuva ebweruwe gwanga gakutusibwako amabati amawangazi aga Dumzas Iron Sheets agalabisa obulungi ebizimbe bya buli kikako egateereddwa gakolebwa Uganda Bati nga bali wamu ne Heritage Family Center ku Heritage Plaza Nansana abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo essimu noti musanvu noti biri mukaga mwenda mwenda satu satu musanvu. Kooti ya sokurumwe ya Kenya mu butongole ekakasizza nti efunye omusango ogw'aba namukago ogwazimyo la umoja abawakanya obuwanguzi bwa Dr. Samuel Arap Ruto. Kabadde kaseera kabugu mu nnyo mu bawagizi ba musajja mukulu Jaramogi Raila Odinga nga motoka boxi bode eyingirawo ku kooti ensukulumu n'ebiboxi ebijjuddemu obujulizi Raila Odinga bwagenda okwesigamako mu kuwakanya obuwanguzi bwa William Ruto. Odinga mumpaba ye akwanze kooti ekiwandiiko kya mikono 72 ekinyonyola ensobi zonna ezaakolebwa mu kulonda kuno era nga ku nsobi ezo kwasinzidde okulumiriza Ruto nti yeekobaana ne ssentebe w'akakiiko k'ebyokulonda wafula Kyebukati ne bakyusakyusa ebyava mu kulonda okwo. Mu biralo Odinga byaleese mulimu obujulizi obulala nga bulaga nti olukwe olw'okubba akalulu lwalimu n'obufere Ruto bwe yalimu ng'apangisizza bannansi ngapangisiza abafere okuva mu nsi ya Venezuela era bano bakwatirwa ku kisawe ky'ennyonyi ekya Jomo Kenyatta International Stadium ekya Jomo Kenyatta International Airport mu kibuga Nairobi nga balina n'endagamuntu ze Venezuela. Ono era ayagala fomu zonna okwagatirwa obululu ziddemu zeetegerezebwe ng'alumiriza nti Wafula Kyebukati teyalina buyinza kulangirira bivudde mu kulonda nga bakamishona abaana abamu abulidde. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mu bufunze. Polisi mu Kampala n'emiriraano Ekutte etutte abasajja babiri mu kooti okuli Adronda Aroni Ekyangu ne Ali Khan ng'ebalanga okujiwa obujulizi obw'obulimba obwali bukwata ku nfa y'omuyizi wa ssettendekero wa Uganda Christian University Betungula Bewoti eyattirwa munda mu ssettendekero wa Makerere. Abagoba ba taxi mu kibuga Kampala bakukulumidde polisi n'ekitongole ekiwooza ky'omusolo Uganda Revenue Authority olw'ebikwekweto eby'okufuuza motoka ezitannasasulanga si bye bagambye nti byandibalema esokolo mulimu guno. Bannaffe ge mawulire ag'essaawa eno nze Joshua Musasi z'Nsubuga agunde gundo omuteregga.